tubaniriza natera mu kyokuyiga kyaffe olunaku olwokutaano luno. Mukama abatuweera omukisa muze mutugoberera. Tweyongera okwebaza Restart Foundation olw'okuwomamu omutwe okulaba ng'obubaka obw'essuubi buno butuuka ku bantu ba Katonda wonna gye muli. Twebaza Mukama Katonda kubanga yayolesa abantu bano ne balaba nga wakati mu korona ono abaddewo entakera kyetaaga essuubi kubanga abantu bangi essuubi ebaweddemu. Era abooluganda tusabire director awamu ne ttiimu ye Mukama ayongere okubakozesa okutwala obubaka buno ku bantu ba Katonda. Si kyangu naddala musaawe eno nga n'ensimbi teziriiwo, abaana tebasoma, omuntu n'akitwala nga kyankizo nnyo n'ayiya wano nawali kuba tewaliwo sponsor ali awo gwolaba nti wuuno. Naye twebaza omwami era omusumba Richard Kasumba awamu n'omukyala. Mwebala okwagala Kristo, mwebala okwagala omulimu gwa Katonda, era tusabira amasomero ne byonna bye mukola Mukama abiwa omukisa, obubaka bwa Katonda busaasaane eri ensi, abantu ba Katonda baddizibwemu amaanyi. N'olwaleero tugenda kutunuulira era ku kintu eky'essuubi, naye olwaleero tugenda kutunuulira emu ku ngeri gye tusobola okusuulamu essuubi lyaffe, oba okuliteeka mu katyabaga, oba okulinafuya n'ebiringa ebyo ffe bennyini oba n'ebitwetoolodde. Katuweeyo okusaba. Katonda kitaffe jangu obeere wamu naffe, otukuume n'olwaleero nga tukyali balamu tusobole okutegeera ebigambo bye by'obuziba. Bayibuli eno nga bwe tuzze Katonda ffe tukwegayirira, ffe tetusobola kugitegeera, naye Omwoyo wo Omutukuvu yalina Katonda ffe obusobozi okutuyingizaamu ekigambo kyo nga bwe wayagala kiyingire mu mitima gyaffe, kikole mu bulamu bwaffe ku Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kati abooluganda, ekyawandiikibwa kyaffe kigenda kuva mu Mika ensuula ey'okusatu. Amiina ey'omusanvu, sorry. Mika ensuula ey'omusanvu olunyiri lujja kuba lwa 18. Lugamba bwe luti, ani Katonda nga ggwe asonyiwa obubi, asonyiwa obubi, ayita ku kwonoona okwabasigalawo ab'obutaka bwe, talemera ku busungu bwe emirembe gyonna, kubanga asanyukira okusaasira. Abooluganda, bw'olaba engeri nabbi ono gye yasengeka enkolagana ya Katonda n'ekibi, wadde nga tumanyi nti Bayibuli etulagalunye era nga kyekitiifu nti Katonda takolagana na kwonoona, naye ate era Ezekera ajja kugamba nti tasanyukira kufa kwa mwonoonyi. Ekitegeeza ono Mika ali kunyweza ekiri mu Yeremiya, mu Ezekyeri, ekigamba nti Mukama tasanyukira kufa kwa mwonoonyi. Kati kanziremu olabe another approach Mukama gyalina n'ekibi. Agamba mbu ani Katonda nga ggwe asonyiwa obubi. Kiba kitegeeza wadde Mukama tayagala bubi, naye ate abusonyiwa. Ayita ku kwonoona okwabasigalawo ab'obutaka bwe, talemera ku busungu bwe emirembe gyonna, kubanga asanyukira okusaasira. Lwaki ndeese olunyiri luno abooluganda? Essuubi lyaffe tuzze tuliraba mu by'okuyiga ebisookedde eddala byonna nga liri mu Katonda. Kaakati nakirowoozezza, Omwoyo anuŋŋamiza nga singa tetulaga omwonoonyi gwa mpuliriza nange nga kwendi, enkolagana endala Katonda gy'alina n'omwonoonyi, ate enkolagana erimu okusaasira n'okwagala. Essuubi lyaffe lisobola okweŋŋentererwa, kuba njagala okubategeeza nti
buli muntu mu bulamu bwe alina ebintu byakola oba alina ebintu byeyakola nga bwabijjukira bw'ati tasobola na kukkiriza nti Mukama asonyiwa. Abantu bangi baweddemu essuubi lyabwe liri mu lusuubo era tebaagala n'okweriranya ku bya Katonda kubanga baamala okwesalira omusango. Bw'abanga tebeesalidde musango, abantu abalala ababaliraanye oba ab'ekkanisa bannaabwe baamala obbasalira omusango. Njagala okubategeeza ekyokuyiga kino ekyaleero mukiwulirize n'obwegendereza. Nziramu teri kintu kisinga kumalamu muntu ssuubi mu Katonda ng'omuntu okwetunuulira nga tasaanidde mu maaso ga Katonda. Ate okusinziira ku nnyonnyola kwe ndikola kiri emirundi ebiri. Olumu oyinza kwe gwesalira gwe nga buli lwojjukira ku bintu by'okoze omulabe byakukozesezza n'olaba nga tokyetaaga na kumala biseera kweyita mu Kristaayo. Olumu gw'oyinza okubaamu olugumugumu omwoyo ng'akukyalira akugumya, naye ate abantu abakuliraanye n'okusingira ddala bakkanisa olumu oba baŋŋanda mu mubiri ne bakugamba otawanira kino okwata Bayibuli oswaza n'abasaba. Kakati ebintu ebyo bitumalamu essuubi, ebintu ebyo bitumalamu okukkiriza era ekivaamu muntu kugwa. Waliwo ekyafaayo kyemumanyi obulungi abasoma Bayibuli. Martin Luther bw'atandika okufuna obutakkaanya n'Abakatuliki mbu yali yeebase muzimu ku mpuku ze yali yeekweseemu nga bamunoonya okumutta. Najja afuna ekirooto. Bw'afuna ekirooto kyali mu ngeri ya kwolesebwa mbu omuzingo gwajja naye nga guwandiikiddwako ebibi bye byonna bye yali akoze mu nsi muno, ebyekyama n'ebyolwatu, byonna. Naye omuzingo ogwo tegwagwayo, gwatuuka awantu naddala bwe gwatuuka ku point ey'ogamba nti kati ali kuyiganya Bukatuliki eddiini, gwasibiraawo bwe gutyo, tegwagwayo mu kuzingulukuka. Martin Luther yava mu tulo, ekirooto ne kimutiisa nnyo, n'ate mulina n'alaba nga kyaliko amazima gennyini alinga alwanyisa Katonda mwennyini kubanga musajja yabuuliranga Obukatuliki ebizibu ebiriwo mukimanyi bulungi kubanga tumuyita reforma, omu ku bantu abaleeta enkyukakyuka ze tuliko n'essaawa eno. Naddala omubala gwe omukulu oba omulamwa gwe omukulu gwali nti Bayibuli yokka yeba ebeera ekyokwesigamako okunnyonnyola byonna n'okuyigiriza byonna. Bible and Bible alone, nga takkiriza kintu kirala kyonna, kubanga yagenda okulaba ng'eddiini gy'aweererezaamu bingi ate ebiri wabweru w'Ebbayibuli n'agamba nedda siri mumativu. Naye kaakati laba afuna okwolesebwa okw'ebibi bye byonna bye yali akoze. Essuubi mu mazima gennyini okusinziira ku munnyonnyozi lyamugwamu, n'atandika n'okulaba mulinga n'erinnya lye lifudde kubanga erinnya lye lyafa, nga buli awali Obukatuliki oyo mulabe nga balina kumunoonya. Kakati laba omuzingo gwe gwakoma wano nga gumutegeeza nti ekibi kye kiri latest era ekibi ennyo kwe kugolokokera ku kanisa. Omusajja yagwamu amaanyi, naye byafaayo biraga nga tanakengentererwa kugenda wala, yafukamira n'asaba n'asiiba n'agamba Mukama Katonda njagala onjolese ekituufu, njagala onjolese obanga kyendiko mu mazima gennyini si kituufu, njagala ompa akabonero
naye n'ekirala n'asaba Katonda nti nzizaayo mu kirooto kiri omuzingo gugweyo gwaki gwakomye wakati bw'obanga mu butuufu gwe waleese ekireeto ekyo zingulula omuzingo gugweyo oba ebisigaddeyo si bigambo oba tekuli kintu oba waliyo ebiriyo ebibi ebirala bingi naye kyenkusaba leka omuzingo gugweyo yakisabira n'akisiibira Katonda talya nguzi agenda okuddamu okwebaka ng'omuzingo gukomawo ku luno gwakomawo guweddeyo gwonna Mukama yeebazibwe kakati mukugwayo wano we gwali gukomye wano nga wali ebigambo ebiraga nti ebibi biri byonna ebiri wammanga wali byasonyiwubwa era nga talina kibi mu maaso ga Katonda n'ekimu. Martin Luther wano statement esembayo n'emugumya nga kyaliko kituufu yayimuka n'ava ne mukwekweka n'atandikira ddala reformation campaign ye ku luno ng'alina amaanyi. Kiki kyengezaako ogamba nti Martin Luther yali singa teyafuba okwesabira essuubi lye lyali liweddemu nga ekirimalamu kiki okutunuulira ebibi byakoze ng'ate bimujjukiziddwa. Bantu bangi nziramu nga bwe natandise abaweddemu essuubi kubanga bajjukira Sitaani agenda nageza ebibi bye bakoze, Sitaani agenda nageza obunafu bwabwe bwonna, omuntu mwennyini ne yeesalira omusango n'alaba nga tatuukanye okubeera omuntu wa Katonda. Tuli ku kintu nti engeri gye tusobola okunafuya essuubi lyaffe ye muntu obuteesonyiwa. Katonda yamusonyiwa dda yakyajjukira ebibi bye byonna n'okusiiba yasiiba n'asaba naye muli Setaani amugamba gwe tosobola kusonyiyibwa. Ekintu ekyo kimalamu omuntu amaanyi ekivaamu omuntu kugwamu ssuubi ekivaamu omuntu kwesalira musango. Waliwo engeri endala gye njagala okuleeta eyo eri kugwe individual. Waliwo engeri endala esobola okuva awalala okusinziira ku byafaayo neera. Waliwo ebyafaayo ebya president omu ku ba president abaali bafuzeeko America. Njagala kubawa ekyafaayo kino mulabe nakyo engeri gye tukikwataganya. Omusajja ono yali ayitibwa James Garfield. James Garfield okusinziira ku banoonyereza bagamba mbu y'omu ku ba president ba America abatajjukirwa bulungi abatali popular kale. For that case tali popular nnyo naye nga mu Julaayi nga 1881 omusajja gwe bayita Charles Giteo yamukuba amasasi era amasasi ne gagenda paka munda mu bitundu bye by'omunda. Abadokita oba abasawo 8 mbu bajja okumukolako naye mu kumukolako okujjamu amasasi agaali gawaŋŋamidde munda mu mubiri gwe mbu bajja nga tebali well equipped kwegamba nga tebalina bisaanyizo oba n'ebyokukozesa ebirungi. Omusajja ono ne bamukikittanako ne bamusokoola actually lwe Luganda olutuufu bamusokoola ate nga basokoola ebitundu ebiri sensitive ne bamusokoola omubiri okujjamu amasasi. Era waliwo omusawo naddala yakikolera ddala gwe bayita Alexander Graham eyalinga essaawa eyo kafulu mu ebyo. Oyo ate mbu yasingira ddala okukosa omusajja wa Katonda ono pulezidenti
namusokola bubi nnyo naye nga n'amasasi tegavaamu. Era ekyavaamu mbu pulezidenti ono yatandika okuvaamu omusaayi okubalirira ebitundu 210 pawundi buli drop gyaleeta ku bitundu 1300. Era kino mbu kyamunafuya nnyo pulezidenti ono Garfield. Era ennaku z'omwezi mu Septemba nga 9 1881 n'afa. Kakati ezo myezi emeka? Julai nga 2 bwe bamukuba. Kakati wano tuli mu gwa 9 nga 9 ze myezi emijivu 2 n'ennaku endala 7 nga basokola musajja. Era omuwandiisi omukomenteta yagamba mbu singa omusajja ono yali ku mulembe guno ogujudde abasawo abakugumu ebyo teyalifudde, kubanga jjukira omuntu okusokoola amasasi naye nga tebajjaayo n'erimu emyezi 2 n'ennaku 7 ekitegeeza teyalifudde. Amasasi wadde gayingira munda naye tegakwata bitundu ebiri sensitive ennyo, gaali gasobola okuvaayo nga tafudde. Ebitundu ebiri sensitive oba nga bibumba nga mutima ate gakwatayo, n'ebyenda n'ebiki ebiri sensitive ebyo tegakwata, gayingira mu nyama kituufu naye nga tegakwata bitundu biri sensitive. Ekyata Garfield omuwandiisi ayogera nti si masasi. Eno ye point gyenjagala mmakinge kangisome nga bweri mu Luzungu. Garfield did not die from assassin's bullet, but instead the doctors who repeatedly probed his wounds. Mbute yafa masasi agoli eyagezako okumuta, naye yafa abasawo olw'okusokola ebiwundu by'entakera. Ekyamuleetera okugwamu omusaayi n'anafuwa n'ekyaddirira kufa kwe. Abooluganda bampuliriza, oyinza okugamba ate omusumba ali kuki? Abantu abasinga bambi okugwamu essuubi, kubanga twalabye edda essuubi eringa musaayi mu bulamu bwa mukristaayo. Abantu abasinga okugwamu essuubi si lwakubanga bambi banafu, si lwakubanga tebalina bwesige mu Katonda, naye ekimu ku bintu ebinafuya abantu ne batuuka n'okufa mu by'omwoyo nga bwe tulabye ekyokulabirako ekya Garfield, be bantu abalala okudda mu biwundu byabwe nga babajjukiza ebibi bye baakola emabega, entakera. Ekintu ekyo kireetera omuntu okugwamu essuubi, ate ng'essuubi twazirabye edda gwe musaayi gw'omukristaayo. Ng'omusajja ono bwe yafa, naye ng'okufa kwe tekuleeteddwa mwennyini, naye ng'okufa kwe kuleeteddwa abantu abamusokoola. N'abakristaayo bangi abooluganda abaweddemu essuubi mu lugendo luno olw'eggulu olw'abannaabwe okubageya entakera, olw'abannaabwe okubavuma nga babajjukiza ensobi zaabwe entakera, olw'abannaabwe okubakuba mu mawulire, olw'abannaabwe okuboogera ku marediyo, olw'abannaabwe okubakolako olugambo n'okubatwala ku mitimbagano, omuntu ne yeeraba nga tasaanidde na kubeera mu nsi muno. Njagala okubategeeza kibi nnyo era kyakabi. Kino kiba kitegeeza nga tuna maintaininga essuubi lyaffe mu kimu ku byekuyiga ebyayita nabategeeza nti essuubi eringa nnimiro, eringa kirime, kirabirirwa, kirina okufukirirwa, kirina okulabirirwa mu mbeera yonna, kubanga essuubi efa. Kino kiba kitegeeza abooluganda bampuliriza mu lugendo luno olw'essuubi lwe tulimu lwe tutambula, bannaffe bwe banaakolanga ensobi tuleme kulufuula luyimba.
sibe basoose tekitegeeza nti muntu mubi nnyo mutandika okumujjukiza ebintu ebyemabega ebiyiseeko emyaka n'emyaka obwo si bukristaayo tugenda kufaanana ng'abasawo abagafield abamutta omuntu yakola ekintu mu 2020 eri naye n'essaawa eno kyetukyaliko tuyimbirira ekintu ekyo tuba tunafuya omusajja wa Katonda ono omukyala wa Katonda ono yensonga lwaki Kristo teyatuwa buyinza kusaliraŋŋana misango ebiseera bye tumala nga tugeyaŋŋana ebiseera bye tumala nga tugeya bannaffe nga tubasokoola ebiwundu singa tubimala nga tubuulira mu njiri Kristo yandibadde yakomawo dda omuntu asobola n'okuteekamu essente ave e Kampala agende e Masaka naye nga kyatwala lugambo ku munne njagala okubategeeza tulina okutegeera nti byetukolagana nabo bantu abantu betwogerako ebigambo ebibi ebyo nabo bantu balina omusaayi ate bakeŋŋentererwa nabo banafuwa omanyi ng'oyo teriyo muntu musanyufu ng'alaba erinnya lye liri ku rediyo liri ku mitimbagano liri mu kanisa yonna ebunye njagala okubategeeza oluyimba lugamba tewali mu nsi muno mulongoofu naawe atambuza muno asokoola ebiwundu bya muno entakera naawe olina ebibyo lwakuba tebanaba kubitegeera omwogezi omu yagamba tulina abatuukirivu ba mirundi ebiri omutuukirivu asooka actually ba mirundi esatu omutuukirivu asooka mutuukirivu kubanga talina mukisa kukola kibi ekyo naye nga wabaddewo ka gap yasooka kakati gwolaba muntu mutuukirivu okusinziira ku explanation ya ubuntu gyendiko si ya Katonda olaba muntu mutuukirivu naye nga kyatalina ye gap oba gwe mukisa okukola ekibi ekyo ne wabeerawo mutuukirivu kubanga aliko emundu emabega ndina ne samuni gyentera okubuulira gun point but not Jesus era ntera kugijja mu byomumirembe kyokubiri 25 ndooza kandusomeyo omutuukirivu owokubiri tumugjeeyo ebyomumirembe ekyokubiri bwemba seerabidde 25 olunyiriri lwokubiri kandaba oba weewo yes weewo Bible egamba ebigambo bino this is the second person eyefuula omutuukirivu n'akola ebyo ebyali mu maaso ga Mukama ebirongoofu ebigolokofu naye sina mutima ogwatuukirira mwali mukyebuuzizaako mbwono yakola ebyali mu maaso ga Mukama nga bigolokofu bituukiridde naye sina mutima ogutuukiridde ekitegeeza tulina abasumba nga beeyisa bulungi for example ng'era ffe tulaba batuukirivu naye nga bakuuma mulimu ndikubawa ensonga lwaki okusokoola ebibi bya bannaffe kibi naawe totuukiridde tulina abakadde nga bakola bulungi obukadde bwabwe naye nga munda mu bo bakimanyi bulungi bali ku gun point olumu ayinza kuba mukazi ng'alina omukazi mukambwe era ng'omukazi yamusuubiza nemala nkuwulirako nti olina omukazi omulala ku makya tuzuukuko olumufu nga n'ensinga ongigyeko kakati oyo atya bukambwe bwa mukazi naye n'akola ebituukiridde mu maaso ga Mukama naye sina mutima ogukeza eki Bayibuli kye yalaba kabaka ono kakati oyo gw'ojja okusanga enkya ali ku munne naye nga naye akimanyi gun point yemuli emabega n'abalala bangi kakati omutuukirivu owookusatu yoyo omuntu atya Katonda ebyaddala omuntu atya Katonda ebyaddala era nga buli kyakola
tagwa mu bali ababiri ne boba omuwadde mukisa ne boba nga kwegamba nga si bukambwe bwa mukazi oba kukuuma mulimu oba biki ye atya Katonda. Unfortunately kambabuulire okusinziira kunoonyereza abo batono abasinga bagwa wali. Yensonga lwaki olaba omuntu abeera ku munne amujjukiza amutumye n'amannya akoze bw'ati ayogedde ebintu ebitaliyo. Njagala kubategeeza ekintu ekyo si kirungi, kimala essuubi mu bantu ba Katonda era ekyo kibi ky'amaanyi. N'olwensonga eyo Yesu Kristo atuwe ekyokulabirako naye bwe yali mu lugendo luno olw'okutuwa essuubi lye tuli mu ssaawa eno. Bw'osoma ensula ya Matayo 16 olunyiri lwa 21 paka 23. Ekyafaayo kino simanyi nga mwali mukirowoozezaako. Kigamba bwe kiti. Ekyafaayo kino kigamba bwe kiti. N'akyuka n'agamba Peetero nti dde ennyuma wange. Ntandikidde awo naye mumanyi ebyasooka. Dde ennyuma wange Setaani oli nkonge gye ndi kubanga tolowooza bya Katonda wabula eby'abantu. Awo Yesu n'agamba abayigirizwa be. Mbadde bakutandikira ku 21. Yesu n'asookera awo okubuulira abayigirizwa be nti kimugwanira okugenda e Yerusalemi okubonyaabonyezebwa ennyo abakadde ne bakabona abakulu n'abawandiisi n'okuttibwa ne ku lunaku olwokusatu okuzuukizibwa. 22. Peetero n'amutwala n'atanula okumunenya ng'agamba nti nedda Mukama wange ekyo tekiri kubaako n'akatono. N'akyuka 23 n'agamba Peetero nti dde ennyuma wange Setaani oli nkonge gye ndi kubanga tolowooza bya Katonda wabula eby'abantu. Kakati ate njagala okubategeeza wano waliwo ate methodi endala engeri essuubi gyetugwamu nga okuyitiramu bannaffe. Abantu abamu basitera okwebuuza ne bagamba naye Yesu how fair is he? Omusajja akusaasidde, omusajja alirwedde okulwanirira ate gwe omuyita Setaani. Kambawe emu ku answer ziri nyingi naye emu ku answer ekonnekitinga n'ekyokuyiga kyaffe. Okusaasira kwa Peetero tekwali mu layini ne Kristo ekyamuleeta ku nsi. Mu kyokuyiga kyaffe kyatandikira ddala ekyasookera ddala nabagamba nti Kristo yayimirira ku bintu bisatu okutufiiririra: okwagala, okukkiriza n'essuubi. Kakati Peetero ajjanga omusaasizi, ajjanga omuntu alumirirwa, naye ng'ekintu ekyo kigenda kunafuya Yesu kuba yalitandise okulaba engeri y'olutanative ate nga tekiriiwo. Peetero yali akimanyi bulungi okuviira ddala mu Isaaya ng'alagula nti Masiya alijja afe ku lw'ebibi by'abantu. Era Peetero mwennyini oyo Yesu bw'abuuza nti mumpita mutya, Peetero yayogera bulungi nti gwe Kristo omwana wa Katonda era omulokozi. Kakati ate saawa eno abifuula, yefuula alumirirwa, yefuula ataateekawo alternative. Kino kyali singa Yesu teyeerwanako kyali kimala ate
Kristo okubeera n'endowooza endala eyawukana ku nteekateeka ey'obulokozi. Njagala okubategeeza Kristo atuyigiriza wano ekintu kikulu nnyo. Bwe tubanga tusaasira abantu, njagala okubategeeza waliwo okusaasira ate okumalamu essuubi. For example, omuntu afiiriddwa bbaawe, omuntu afiiriddwa omwana we yekka ku nsi, omuntu afiiriddwa ebintu bye eby'obugagga. Abantu abasinga bwe bajja okusaasira ate bamaliramu ddala omuntu essuubi, ate omuntu n'afa n'awulira mulinga ate afudde nnyo. Njagala okubategeeza ekyo si kirungi. Kristo atuwa ekyokulabirako wano. Bwe tugendanga okugumya abafiiriddwa, bwe tugendanga okusaasira abantu abakoze ensobi yonna, ebatwala mu kuggwamu essuubi, tetugendanga mu nkola ate y'okubamaliramu ddala n'akabadde kasigaddemu. Yesu teyalina mpisa mbi wano, naye ekyo kitegeeza nti singa teyeerwanako bw'atyo, teyalimazeeko ne Peetero ekintu kye yali ayingizizza, kubanga n'abayigirizwa abalala baali bakwegattako. Awo Mukama waffe alyoka agweremu ddala essuubi. Era bw'osoma ate Luuka, Yesu era ennyiriri zino nga sinazitegeera namwewuunyanga. Ne ŋŋamba omusajja ono yakula atya? Wali Peetero amwise Sitaani, kyokka ali kusaasira ye. Kakati tutunuulira ate Luuka. Bamutwala okumukomerera. Luuka 23, 27 n' 28. Abakazi abaamusaasira. Muwulirize Bayibuli kyegamba. Ekibiina kinene ne kimugoberera, eky'abantu, eky'abakazi abaamukaabira, ne bamulirira. Olwa 28. Naye Yesu n'abakyukira n'agamba nti, abawala b'e Yerusaalemi, temukaabira nze, naye mwekaabire mmwe mweka n'abaana bammwe. Mazima gennyini bw'obanga oyinza okwewuunya n'ogamba ono omusajja wa mutima ki. Bali kukaabirako, kubanga ne mugundi mu ngero zaffe ez'Abaganda n'ennimi endala bagamba bw'ofuna kukaabirako naawe okaabira ddala. Naye Yesu abigaanye, kubanga ebintu bino byali bigenda mumalamu confidence, byali bigenda mumalamu amaanyi, byali bigenda mumalamu essuubi, atandike kutunuulira ate ebintu birala. Abooluganda, bwe tugendanga okusaasira, ensonga eno nkulu. Tetusokoola biwundu eby'abantu okubigenda ebuziba. Okusokoola ebiwundu kya mirundi ebiri. Waliwo okubisokoola mu mutima omubi, ng'abasawo bali be twalabye, ne wabeerawo okubisokoola mu mutima gwe twandiise omulungi, naye nga byonna birubirira okumalamu omuntu aba akoseddwa amaanyi. Yesu anaatuwa omutima gwe tuyita gwa resilience ne resistance towards this kind of poking. Yesu atuwa kyafaayo ki? How tudilinga tutya n'embeera ey'okunafuwa, lwe lunyiri lwaffe olusembayo. Yesu bw'osoma Matayo 26, singa munno abeera mu kizibu kiki ky'okola ne bw'otayogera. Yesu agamba atya? Atuwa olunyiri, Matayo 26, olunyiriri olwa 36 okugenderako ddala kwa 4. Agamba bw'ati, Matayo 26 okuva kwa 36. Membasa erabidde. Bayibuli egamba bw'eti. Awo Yesu n'atuuka nabo mu kifo ekiyitibwa Gesemaane, n'agamba abayigirizwa be nti, mutunule wano, mutuule wano, ngende eri nsabe. N'atwala Peetero n'abaana ba Zebedaayo bombi, n'atanula okunakuwala n'okweraliikirira ennyo.
awo n'agamba nti omwoyo gwange guliko ennaku nyingi zigenda kunzita, mubeere wano mutunule nange. N'atambulako katono, n'avunama, n'asaba, n'agamba nti ayi kitange, ekikompe kino kinveeko oba kiyinzika, naye singa nze bwe njagala wabulanga gwe bw'oyagala. Nadda eri abayigirizwa n'abasanganga beebase. N'agamba Peetero nti kazzi temuyinzizza kutunula nange n'essaawa emu, mutunule musabe muleme okuyingira mu kukemebwa. Omwoyo gwe gwagala naye omubiri gwe munafu. Bw'ona asoma paka kwana munya era ojja kulaba nga addiŋŋana kintu kimu, okusaba. Njagala okubategeeza abooluganda, omuntu ng'afunye obuzibu, omuntu ng'akoze ensobi, okusaba kyekisulumuzo kyekintu ekisinga. Bino byonna bye twogera tebigasa. Tuuka sabira omuntu, oba akoze ensobi ki, oba bwenzi, oba bubbi, oba akoze eki, tomujjukiza kintu kyonna wadde wamulabulako n'agaana. Essaawa eyo mukosefu, si kirungi. Ate okwongera n'ogirira ddala, kyova olaba nti bw'obanga abantu abasinga mu nsi ziri ezaakula bulungi balina ba professional counselors. Si buli muntu alina eddembe okusaasira omuntu akoze ekibi. Kubanga mu kusaasira okwo omaliramu ddala omuntu essuubi n'obulamu bwe okubugyawo n'abugyawo. Omuntu asobola okwetta naye nga teyalyese, nga gwe nange abagenza okumusaasira n'okumulabako faata otwongedde ennaku. Essuubi lyaffe lye twogerako mbadde njogera ku ngeri gye tusobola okulinafuya. Engeri gye tusobola okulinafuya mbagambye ng'amaliriza y'engeri gye tudiilingamu n'abo ababa bakoze buzibu, ababa bonoonye, ababa bagudde mu mbeera yonna. Bwe tutakikola bulungi ne tukikwata bulungi, tubongererayo ddala, n'essuubi neggweeramu ddala, n'okufa ne bafa. Tuyige obukodyo bumu oba akakodyo kamu Kristo katuwa, kwe kubasabira, full stop. Mukama abampeera omukisa nga tukyatambuza olugendo lwaffe luno lw'essuubi. Mukama atuwa abantu abasabi abatusabira. Katusabe. Katonda kitaffe ajudde ekisa n'okwagala, tukweyanziza kubanga otwagala. Ogulumizibwa we gw'ekitiibwa emirembe gyonna. Ayi Yesu, tutunuulidde engeri gye tusobola okufofaitingamu essuubi, engeri gye tusobola okukeŋŋentererwa, olumu ffe bennyini nga tujjukira ebibi byaffe, ate olumu abalala nga batujjukiza. Katonda ffe tuwe omwoyo w'obutukuvu atuyigiriza okwesabira ate n'okusabira bannaffe, essuubi lyaffe lisobole okugenda maaso. Tulabye mu kitabo kyo munabbi wo Mika ng'ayogera nti Katonda affe olina okusaasira kungi eri ababoonoonyi. Era gwe omuntu atasanyukira na mwonoonyi, atasiba busungu ku mwoyo okubijjukiranga essaawa yonna, otuyambe mu byonna wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amin. Mukama abawe omukisa.